Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Hallelujah, hallelujah. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mwasize mutya era mwasibye mutya. Kansubire nti ffenna tuli bulungi. Yesu Kristo atukumye bulungi. Amanya n'eddoboozi omumbejja wa Yesu NKSM. Abapya mbaaniriza mu linnya lya Yesu Kristo muwulire eddembe. Nnaku olwaleero nga lwa Sande tubeerawo n'okusinza. Mande ne tubeerawo n'ekigambo ekizaamu amasuubi wamu n'okusabako wamu n'olwokubiri bwe tutyo. Ku lwokusatu ne tubeerawo n'obujulizi obwogera ku ggeyeena n'eggulu. Wamu olwokuna n'olwokutaano ne tubeerawo n'ekigambo ekizaamu amaanyi wamu n'okusabako. Then olw'omukaaga ne tubeerawo ne Bible reading. Yes, kati mbaaniriza olunaku olwaleero mu kusinza kw'olwaleero. Omupya ofuna otya obutuuze? Nsaba otuna obutuuze bw'oti. Owuliriza obubaka obuliko n'obumalayo, bw'omala obumalirizayo n'okomentinga, n'olikinga, oluvannyuma ne subscribinga. Oba ofuuse memba, oba ofuuse mwana wa mu nnyumba mu linnya lya Yesu Kristo. So, mbagaliza Sande nnungi. Mbagaliza Sande eya blessing. Mbagaliza Sande ey'okubotola, ey'okuziba obujja. Kuba buli Sande tuba tugenda ne Taata waffe n'atukola service n'atuzza bujja. So mu kusinza kuno wulira ng'owaayo omutima gwo eri Mukama omusinze mu mazima ne mu mwoyo. Mbagaliza Sande ennungi. Katugende mu maaso. Omwoyo wa Mukama Taata tukwaniriza, Kabaka wa bakabaka, muffe temuli magezi n'ejjangu etwala obufuzi mu linnya lya Yesu Kristo. Mu kusinza kuno tuyita malayika z'eggulu okusinza nazo. Abakadde 25 nga bakusinza naffe tusinze nabo. Tuyita emyoyo 7 okugisinza nagyo Mukama mu linnya lya Yesu. Ebinyonyi nga bikusinza, ebimuli nga bikusinza, buli kimera kyonna ekikusinza wamu na buli ssekinomu akusinza naffe tukoowola osinzize wamu naffe. Ffe muffe temuli magezi naye omwoyo wa Mukama bw'obeera muffe tusobola okusinza nga bw'oli. Kulembera ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Musiza n'emmeeme yange gy'oli ne byonna ebiri mu nze bikusinze. Tusinze bikusinze. Ebiri mu nze bikusinze. Hallelujah, great Mulokozi Musiza magezi yange Siza amagezi yange gy'oli n'ebyonna ebiri mu nze bikutinda bikutendereza Mukama kubanga eggwe mulokozi nimusiza n'abaana bange. Oh Yesu nimusiza abaana bange gy'oli Taata n'ebyonna ebiri mu nze bikutinda bikutendereza Mukama kubanga eggwe mulokozi nimusiza abasumba baffe nimusiza abasumba baffe gy'oli n'ebyonna ebiri mu nze bikutinda bikutendereza Mukama kubanga ye gwe mulokozi
mukozi nyimusize emirimu gyaffe Yesu nyimusiza emirimu gyaffe gy'oli ne byonna ebiri muze bikutenda bikutendereza Mukama kubanga ye gwe mulokozi awatali gwe mwoyo mpulira sisobola awatali gwe mwoyo mpulira sisobola watali tata watali mafuta go mpulira sisobola tata watali mafuta go mpulira sisobola wotali mukwano tewali kyetusobola tetusobola kusinzira tetusobola kwogera ku bulungi bwo wotali mukwano tetusobola mbanti kansabe mpulira sisobola awatali gwe mwoyo mpulira sisobola bwenyamba nti kansinze mpulira sisobola awatali gwe mwoyo mpulira sisobola wotali mbula Yesu tata muze sisobola tata wotali sisobola kuweereza buno wotali mukwano gwange sisobola kulweggwanga tetusobola Mukama wotali kulw'abankuba kyeyo tetulina kyetusobola wotali mpulira sisobola awatali gwe mwoyo mpulira sisobola tata wotali tubula wotali tunafuwa mukwano tata sisobola tetusobola mukwano gwange okubeera bw'okwe kutali mukwano tetulina kyetusobola kwekolera mukwano kyenva nsaba kumpi naawe Yesu mbere kumpi nawe kumpi nawe kumpi nawe Yesu mbere kumpi nawe tata bana baffe bakwetaaga mukwano tata bana baffe bagenda kumpi nawe eggwanga lyaffe leka libeera okumpi naawe kulw'abalwadde abasekoseera tukwetaaga kulw'abakolanga tebawumula Mukama obeere kumpi naffe Mukama kulw'abatakwatagana nawe Bakama baffe tatagolola omukono gw'omukwano o Yesu wange onsembeze mbere kumpi nawe ogolole omukono gwe tata onsembeze kumpi nawe Yesu tata golola omukono gwo ku balwadde bawone golola omukono gwo ku basibe bateebe Mukama golola omukono gwo ku baba bagenda omalako kontracti badde
Mukama golola omukono gwo kweza enzige ezaggaddwa Mukama zeggule kitange taata gulawo buli mulyango ogubadde gugaliddwa abaana bo golola omukono gwo ku ggwanga lyaffe golola omukono gwo ku baweereza ba Mukama wooli wabaawo eddembe mukwano wooli wabaawo okuwona tusembeze taata sembeza abaana baffe okumpi naawe nga bagenda mu bubuuzo babeere kumpi naawe nga bagenda mu kusoma babeere kumpi naawe nga nkuba kyeyo Mukama leka tubeere kumpi naawe taata bingi ebitunyigiriza emitima bingi ebituyiza taata awo wali obulamu awo wali okuwona sembeza okumpi naawe taata tusembeze mukwano gwange okumpi naawe wabeerawo okuwonyezeera okumpi naawe wabeerawo teba Yesu Shalomu akwetaaga Yesu kumpi nawe Pauline akwetaaga Yesu imba kumpi nawe Fifi akwetaaga ne Alex Mukama Joefredi akwetaaga Mukama bempeereza nabo bakwetaaga basabiskwaiba bange bakwetaaga balina bingi bye bayita mu Mukama baleka tusembera okumpi nawe tukutte ku kirenge kyo taata okumpi nawe nsabye kitango golole omukono gwo onsembeze mbeere kumpi nawe gololo omukono ogolole togulimpaya ku nsi yaffe tukwetaaga kulwa batalina mirimu golola omukono gwo onsembeze kulwa bali kuziba ofiisi Mukama kulwa bali kukaliwanne Mukama golola okumpi nawe kulwa abaweereza ba Mukama golola kimbe ng'okitegeeza kumpi nawe Yesu mbeere kumpi nawe kiddemu omugambe nawe ndi kumpi nawe kumpi nawe Yesu mbeere kumpi nawe naye Mukama njagala kubeera abaana bazaga kwetaaga kubeerawo waliwo abatatambula Mukama Shafiki akwetaaga Emma akwetaaga Mukama awo wali watologalotuula kusabye njagala kubeerawo kunamulonda njagala kubeerawo abalwadde bateebwe taata abasaala bakyali bali mu leba wodi bakwetaaga njagala kubeerawo awo twetaaga Mukama woli wali okuwambatira Mukama woli wali obulamu Mukama wali eddembe taata njagala okutuulaawo taata wewali okuwona leka obulamu bulabisibwe mu ffe Mukama leka obulamu bulabisibwe mu ffe Mukama twambaze entiisaayo leka tutuulaawo wooli taata ku namulondo byo tulwanirire Mukama abaana bakola naye nga nakuwummula tebaliiwo okuwummula nereka tuwummulire mu gwe taata Yesu njagala kubeerawo woli njagala kubeerawo taata njagala kubeerawo woli njagala kubeerawo woli kunamulondo yo kubeerawo taata njagala kubeerawo woli njagala kubeerawo kyensaba nti tompitako olwaleero leero tukole mu saavisi mukwano
kyusa byonna bibadde okunafuwa mufe nkuyita jangu kulifuta byaffe yituwe tukumira ekyoto kyaffe mukama tukomeko ekisa kyo kikome ku buliso kino mu mukama olwaleero leero tukyalire nga bw'otakyalangako mukama kyala nenda zaffe mukama kozi tomugendawenga kukola mugambe naze ku lulwonze nga mukyalira Yesu nangukyalire tata kyalo olwaleero mu baana baffe mukwano kyala kuba nkuba kyeyo mukama tuzze olwaleero gyoli kyala ku lw'abayuganda ne mukwate kirenge kye kyala ku lw'eggwanga lyaffe tukwetaaga tata abantu bali Uganda naye nga n'emirimu tebalina wadde mukama olwaleero tukomako wala nange leero nangukyalire kati gwe mukowole Yesu tata jangu Yesu wange tata nga nkukowola nzenga mukyalira ala nange leero unkyalire kati Yesu kyalira omugambe tata olwaleero kyalira bankuba kyeyabadde tebasasula basasula mukama kyalira abaana abagenda okulijakandideti olwaleero tukuyita tukyalire ala wawulira mukamana unkyalire yita omwoyo wange tatanga kukola nzenga mukyalira abala nange leero kyala mu ggwanga wotaba ekyalani anakikyalira mukama tulekeddwa abaana b'abantu naye gwe tetulekawo osanidde osanidde mukama tukusinza ffe tukutenda osanidde mukama osanidde mukama osanidde mukama osanidde mu baana baffe mukwano osanidde mu mirimu gyaffe mukama osanidde mukama osanidde mu ggwanga lyaffe mukama osanidde ku lwabo abali mu ofiisi mukama osanidde mu mirimu gyaffe mukama osanidde okusinzibwa wetubadde tulemererwa niwe wammani salama imose mikono juu ulira ng'osinza nti niye wammani salama niye wammani salama niye wammani salama weweyo gyali owulire ng'osinza mani salama niye wammani salama niye wammani salama
much mugambe nti osaanidde yimusa eddoboozi lyo naawe wulira ng'osinza Katonda. Haleluya, haleluya. Weegatte ku ggye ly'abamalayika owulire nga naawe otuukidde ddala ku Namulondo ey'ekisa. Sinza, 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 sinza. Leka okusinza kukumuunyira evvumbe eddungi, leka ebigambo byakamwako bimuwoomere. Wulira ng'osinza Katonda. Yimusa omutima gwo, wulira ng'osinza Katonda. Wulira ng'otusse mu kubeerawo kwe. Wulira ng'otuukidde ddala ku Namulondo ey'ekisa. Weegatte ku ggye ly'abamalayika osinze. Wulira ng'oyiwa omutima gwo, wulira ng'oyiwa emmeeme yo. Sinza Katonda, sinza Katonda. Yimusa eddoboozi lyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tukuyimusa, tukuyimusa, tukuyimusa. Tukusitula okusinga ebintu ebirala byonna. Osaanidde kabaka w'abakabaka, osaanidde Katonda w'abakatonda, osaanidde abeera omulamu emirembe gyonna, osaanidde atalina kufaanana, osaanidde atalina kwenkana. Ojjudde obulungi, ojjudde ekisa, ojjudde okusaasira. Oli Katonda atabongoota, oli Katonda ateebaka, gwe tokaddiwa ate era tofa, tobuzaabuzibwa mu ekyo ky'otandise okukola. Ye gwe ntandikwa ate era ye gwe nkomerero. Weemalirira mu maanyi, weemalirira mu buyinza. Tukuyimusa, tukusinza, tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza ssebo. Gwatudda watukuvu watukuvu Mukama, gwatuula mu ggulu n'ojjulamu Mukama Katonda waffe. Ensi n'ogifuula ntebe ya bigere byo Mukama, naye n'ogijjulamu kubanga oli mu buli kafo Mukama. Oli Katonda atunula, ogamba nti eriiso lya Mukama litunula tunula. Linoonya omuntu oyo atuukiridde, linoonya omuntu oyo asinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Mukama w'abakama tuyimuse emmeeme zaffe, Katonda w'abakatonda tuyimuse emitima gyaffe. Tukusinza, tukusinza Mukama. Osaanidde kabaka w'abakabaka, osaanidde Katonda w'abakatonda. Tuwala ekitiibwa, twala amatendo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, gwatalina kufaanana Mukama. Abalungi bonna obasinze, abagezi bonna obasinze, ab'ebitiibwa Taata obasinze, ab'amaanyi obasinze, abayivu obasinze, ffeeza ne zaabu obisinze. Osaanidde Mukama, osaanidde Katonda abeerera emirembe gyonna, osaanidde Katonda atakyukakyuka, osaanidde anyweza ekigambo ky'Omukama n'okituukiriza, osaanidde gwe atwerowooza ffe okubeera mu kubeerawo mu kaseera akafaanana nga kano. Twala ekitiibwa, twala amatendo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Thank you Jesus, thank you Lord. Osaanidde Mukama, osaanidde Mukama, osaanidde kabaka w'abakabaka. Weebale omusumba omulungi, weebale kabaka w'abakabaka. Tukwebaza ku lw'okusinza kuno, tukwebaza ku lw'ekigambo kye, tukwebaza kubanga otukoze mu saavisi, si lwamanyi si lwa buyinza, naye olw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, gulumizibwa nga tugenda, gulumizibwa nga tukola buli kye tukola. Omwoyo wa Mukama tukulembere, twewunga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Famire zaffe tuziwunga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Bakama baffe wiiki eno Mukama Taata tugiwunga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, gye tugendamu tugikulembeza gwe Mukama. Omwoyo wa Mukama tukulembere, tuwa obusobozi obw'okusinza mu mazima ne mu mwoyo, tunywereze mu butukuvu n'obutuukirivu. Okonye abalwadde bawonye Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi. Fuga nga tuvaawo tulungamye mu buli kye tukola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Aluganda twebaza Mukama, mukulike nnyo mu kusinza, mbagaliza olunaku olulungi, mbagaliza Sande ennungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda, fuga, Yesu Tata fuga. Jesus reign.